Kale, mbalamusiza, kansubire muli bulungi nyo. Omukulu amanyikiddwa nga Katumba John, Katumba Oye, youngest presidential candidate, 2021. In fact, nembya fabia Uganda, ye president akyasize omuto, okubeera omuto mu kuvuganya ku ntebe yennene. Omukulu ono yajjanga asaagirira, n'akikuba, yagenda okumaliza ngera si yasembye, mayambala yasemba. Omukulu ono, effects of post elections zimutandise ekisoka kya byonna yemulugunyiza agambye nti y'okuvuganya kuba pulezidenti alingeyaza omusango. Katumba agambye nti obuzibu bwasanze talina mulimu kubanga ba employers tebaagala kumuwa mirimu. Lwaki? Buli kampuni gyagendamu n'ateekawo CV ye bagamba he is overqualified. Asukulumye. Oli yebuuzaamu nti nkozesa omuntu yavuganyamu kuba pulezidenti. Kati Katumba Oye John omukulu yagambye nti abantu tebamuwa mirimu kyekisooka, baganya omuwa emirimu. Ali mu mbeera yakubonaabona talina kasente. Kati focus agitadde mu kutunda katabo ke yawandiika. Omukulu n'agamba nti n'ekirala awangalira mu mbeera yakutiisibwatiisibwa ate nga mbu yavaayo, ye yavaayo ng'omuntu ajalanira ensi ye n'okulabika nti akyusa ensi, dimension y'ensi, agitunuza wajagala ng'aleese ebiteeso bye mu ggwanga mu kusomba nti yawangula, naye agamba nti obulamu bwawangalira muzibu. Oluvannyuma lw'okuvuganya kwa pulezidenti, abantu musuubira okubeera VIP ku levo etakkirizibwa kubeera mu butale, takyalina kulya mu restaurant za layisi, alina okulivinga obulamu biri expensive. N'agamba obwiki tabusobola, for reason being talina sente, talina mu mulimu, agamba talina mulimu. So n'asaba nange buli alina omulimu nga guli serious temutyamuwa mulimu, ne bwateekako ku CV ye nti awaziwanse presidential candidate temulemesa omuwa omulimu. Agambye nti kimukosezza nnyo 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 okuva lwe yavuganya kuwa pulezidenti ayisibwa bubi nnyo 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 nti ebintu ebikyamugerera nga bwe yali awangali yakutiisibwatiisibwa. Newangwale bamugere tugwe poliisi ekkuumeko, n'agamba ate mwagala mube poliisi n'agiriisa ki? Jukira luli bwe yali akyakuvuganya kuwa pulezidenti akasente kagaani kambula awo naaba nga apolisi abaali bamukuba wa counterterrorism nga abaliisa kikomando kuba teyina sente yadde omulimu. So omukulu ono yamenya ebyafaayo, I expected him, nali nsuubira y'omu ku be nali jagaliza abeere mu gavumenti eddako, oba empya etajja mu buyinza oba n'enkadde yasigalawo. Nali njagala mwezo gavumenti zombyemu ku yo yalina okujja mu ntebe afunemu omulimu. And I'm pleading abala ba vidiyo eno mwenna nga muli mu government muwe omusajja ono omulimu bannaye. Kampani ziri private ezaagala muwa mulimu because he is overqualified. Toyinanga yotandika kukwata musajja avuganya kwa president omugwasa omulimu ogenda omusasula emitwalo ataano. Tekijja kukola. Mukwate omulimu mufune ebitongole government mune ebitongole bingi nnyo bye muteekamu abantu abatalina na makulu. Mukwate omukulu oyo Katumba John mumuteeke ministry y'abavubuka abeere eyo, oba ministry ya ICT kubanga nebya ICT ya bisoma ya developing on ka app ke. So mumukwatire ku ministry awo kimu bino bya mutago okutondawo mumuteeke mumfunire ekifo mumuwe motoka sara nawe sine bisigadde wa mukumi omu niwe batamufunye kale mumuwe muli mumufunire office mumuteeke mu project za bavubuka azidukanye mumwe mu Commonwealth yabereyo UC fund ye byemuteekateeka wo mumuteeke yu Katumba John akole ki afuna omulimu mumuteeke wa ministry mumufunire ministry mwanajja eyabavubuka yamini nakiwola kiyingi oba ya ICT mukuzo mumufunire mwekifo tekijjabula. Katumba Oye asobola kubanga ebintu ebikwasaga bamuwe muli mu state house nga y'omu kubakiikirira abavubuka kijja kukola kubanga is experienced. Katumba Oye tokyambalira kugulediza ffe bavubuka banne ali ku levo ndala oyo kati VIP alina okubanga alina passport yanjawuloko era bamukyazange yavuganya kuba president. So nga tenzi bajja kunkyazanga bulooga oba omuvubuka wa bulijjo kale so Katumba muwe omulimu tulabe ekiddako ziwasoma leero.